Uganda just because Bobi Wine mukwano gwo echo tuchimanyi fena ne kumpewo but don't miss now oli mukwano gwo uliriza uliriza naye don't mislead Ugandans we ali atam akute mikono je ne epas bwati ne gundi ne Yildaman we ali akute failo okufale chipapula ku parliament chetaka kumba na bantu kutataganya business zao okutwala chipapula solo kwa gama ntwana abalumirirwa wamu nange mujje tugende kakati kangubuze mbadde ngamba we bakutera mwaka lulu wali bakula ganti balumirirwa mu nawe bakugamba genda iyo chetaka so kutambula kuve magero kutuka mu parliament ngo la ganti otwala failo oba mtu udisa budisa to sobola kutula mulandu kuruza ngo mazoko drafting chipapula echo novuga driver na kuvuga no genda engeri join ID identity ngeri joina city mu parliament notwala okwe mulugunya ako wabula Bobi Wine honorable abudeo na ntegeza nti omukulu atekedwa okumanya nti ekisokera ddala okwekalakasa kiri mu mateeka naenda galero kimanye njo muntu wabulijo okwinuta edobodie pachita demonstration kwe kulaka chonacho yakati okulaka peaceful demonstration kukulata kwa kwa kukulata ito demonstrate kati muluganda wachita kwe karakasa uspeke ditu ngambo kwe karakasa mtembe so sagara wandu wa wachisi njo kwe karakasa kwe karakasa kisi bimu kwa neta nebo constitution ya kwe chiri ya madu wano kwe karakasa wama wechi wanyika wano kwe karakasa kachulia na mekuti sa chita mtena kwe karakasa kwe karakasa wakusiba chino ya wakusita Honorable Bobi Wine agamba nti OTT yadenga government yavudeyo nekendeza ko ku 0.5 bangambe Airtel etandise n'okuzza zebatwala agamba nti tukyagenda maaso n'okuwakanya omusolo ogwo atelaba kaparaga ebintu byonna byonna ebyokusa omusolo ku mobile money social media bikyabuntubula era Pedro igenda maaso n'okiwakanya era tumanye ekitu kyakuwangula ya kumanga sita mtu bulamu ikendelewa kuwa kwa zama na Uganda na kukasa hako mpulipikanya kitu chitali chivonji ya tenomuru ninogumu kiyo maso nukusa kubitwe virala na hizi kubitwe vikonde za mtu bulamu kako kwa yalmani na social media Bobi ama era nti achage na maso noku wakanya omusoro ogwo okutuuka nga government ekujiddewo ddala Bebe Cool munjogera ye agamba nti Bobi Wine atekeddwa okumanya nti yagaggawalanga moto kale mu kifo ky'okubeeranga abuulira abantu okwekalakasa olw'omusolo ababuulire kye yakola okugaggawala naye baalitaddewo barepresentatives abasasula emisolo be bali lumiriddwaki abantu kuba abantu bo basasula emisolo naye kati abajja balereŋŋana ate be batasasula gwe weebuuza omwana wa myaka 25 n'azimba enju ku myaka 25 n'agula esikaleti ku myaka 26 gwe tukiraba nti aba afuna taza tasasula musolo yafuna bufunyi ayola buyozi kati oyo ayinza okugamba nti amanyi omusolo bwe guluma alyoka alumirirwa abantu kagama waliwo science ono okunoonya n'onyobululu lulwe w'ekisiru wabula ye Bobi Wine agamba ntalina nnyo budde obwo bwakuddaawo okuwanyisiganya na Bebe Cool kapaaga sijja kunywa okutunuulira mu kirowoozo kya muganda wange oyo oba sijja kuwanyisiganya bigambo naye nga bwe ŋŋambye beekyenda bakyempa abantu bakiwa edobodya abantu kubanga ebandoota era manyi bangi nyo benkiikirira bwe banjogera ebintu bye njogera Honorable Bobi Wine agamba nti eno si nsonga ya Bobi Wine ya gaggawala atya wabula nsonga eruma abantu bonna bonna aba Uganda okutwalira awamu ensonga eno nene nyo sitasenga abantu tusaga tutunuulirenga Bobi Wine obaani eno nsonga enyiga abanna Uganda miliyoni 4 so bwe tuba tulogera tuleme kwesaamu okupenga ffe kufaana nyekyo wabula tutunuulire banna Uganda bonna abatabadde na mukisa kubeeranga ffe era bwe baba naddala nga nze yeye simesi mukulembeze naye kati nze abantu balonda tebateekamu obwesige era ekyo kibaluma kyennyini kyennyini okukiikirira ensonga bakigenda maaso okwogera ekyo kibaluma newankubadde abantu abali bulungi bakozesibwaga lwe twali wano ne Bebe Cool era yantegeeza nti talina buzibu singa mutuuza ku saidi ne saidi ne Honorable Bobi Wine ne tuteesa ku nsonga eziruma eggwanga Bebe ebirowoozo bibye birungi nsobola okutuuza wano ne Honorable ne mutuuza wano ne muteesaganya olunaku ndulinze mu Uganda ndulinze n'otuula wano ne Bobi Wine ne mutuuza wano ndulinze naye nga tululeeta nga teruwera saawa 5
5 hours. Nduli nze duwe. Nena kugama mandevu. Duwe singa ukwagala lwansonga nti ekigambo kye bayita reasoning capacity sicho malaga sanga buli wamu. And most especially reasoning from up and down. If you only think that bana Uganda boyita muntu wa wansi be bana Uganda boka. Kuluza abagaga ensi tebanyiga. Emisoro tejibanyiga. Wabula ye Honorable Bobi Wine. Abudeo nategeza nti sawa tano. Ezachi. Agamba nti wano ensonga ye zaayogerako eri eggwanga si lwali wabula alaali. Kakalaka FM, omanyi kati obudde bungi nnyo ensonga eyo tekyeta kitabudde obwo bwonna. In any case, omanyi kulina akukomenti, ekyagala okifuula ensonga kubanga waliwo ensonga nnyingi nnyo eziwo mabavubuka. Tebyakusaaga, bino byange tebyakusaaga. Waliwo bye twakolanga kyezi kale, naye kati buno obuvunaanyizibwa bwakuwanga lisaala. So tuleme kikola kyakusaaga. Tuli mu kuweza eddoboozi y'abantu, tuli mu kutambula ensonga z'abantu, abantu bate. Tuli mu alaali, si mulwali. Okyegedde kamalana. Njagadde. Tuli mu alaali, tuli mu lwali. Atawakala kuolwali balingeko nga ndi Bobi Wine naye tukati ndi Honorable Kyagulanyi njogera nga Honorable Kyagulanyi wajogera ebintu abantu be banduma. Bobi Wine agamba nti essaawa ttaano akyewuunyiza nnyo okubanga bebekulu asobola okuzibeeraawo nga te Bebe agamba nsobola omukuwaamu ne tutuuka kaparaga. Waji okoya ndaja kaje kutogera ku songa enkuru bleme sitamu bantu wabula kutokeriko kikiri abantu baji nyeze ndio sija kaje wali amanya elinya lyo mukomo bomelana kutuba tokera wabula tokere ku songa era na Uganda anga bonna kuba tino kubona kwa bantu bonna milioni ana simu mpo Bobi Wine era agamba nti bwabanga bebe kulu awulira nga ayagala okuvuganya naye akwate oluyimba lwa olupya baluyita kyalenga komperinge n'ennyimba ze bajja kuba batuusaganye buli musajja enfuna asaga akukweyisa ebyamuzi kibalinda ennyimba zenfulumiza akategeko kyalinga bakomperingire eyo naye katuli mu nsonga ezeggwanga ezantumya zenagenda ne nsaba abantu obuvunaanyizibwa tebamunkwasa sobola kuddamu lusaakiramu okitegera kye ngamba nyina okubeera sirias nempereza abantu nesitula eddoboozi ly'abantu tebamanya abavubuka abakulu abakyala abato bajjajja balina okufiiringa nti bali represented buli we mbajogera so buli we mbajogera ku nsonga ezibalumba jjajja omukulu gitaka akatende kagenda okujja eddagala lirya pressure eddagala lirya sukaali ate bakatemyeko katate ne mudde nemutandika kyepisa agiramu nti ensonga za Bobi Wine nani no kibo kikola kyali wange we have to be clear so kakati terimubisa agiramu bino agamba nti ye n'essaawa eno alowooza ku ebirowoozo bye bisinga biri nnyo ku President Museveni okusinga Bebe Cool. Kati n'abaagala okudibetinga nabo kyadibidde nnyo kyabidda naye ate mutene nate katengetera bano bakyali kubalala wadde kinayo kapalaka nerambo okusigira olina okubeeramu kino ekiseera tetubeera nakyokuntu abantu baba batuwuliriza balina okumanya nti tubeera sirias tuba twogera ku bibaluma naddala kati kaparaga foundation ati kaparaga heart foundation kubira omulanga bonna abatuwuliriza naye maaso kiwagira ebituuka bino kaparaga tetukolera abantu tubikolanga abasaaga naye okola omulimu gw'amaanyi nnyo otuusa obulamu bw'abaana bungi nnyo kati ntema nti buli mulimu gw'okola kaparaga mpulira nga mba akiikiriddwa mpulira era ne bompo buliwompo omukisana ekijoba n'ennyimba ku shoyo oba n'ensonda y'okasente sange mpulira nga nkoze ekyamaanyi nga mpita mu mikono gya kaparaga so tuyina kwefuula useful ne tuwagira nga n'akaparaga avaayo ne idea ng'eri ya kaparaga heart foundation tumuwagire kikomo kyonna ekisobola okukyusa obulamu bw'abantu abo. Agamba nti n'omuntu yenna yenna nga awulira ng'avuganya naye mu music asaanidde amanye nti bwe kituuka ku kintu ekiruma eggwanga lyonna aleme kuteekamu firingi ya music wabula amuwagire. Mu ngeri emu ne bwabeera Bobi Wine ng'ayimbye ku nsonga naawe efuluma ate tumuvuluga vuluzija kikubanga muvuganya mu by'okuyimba osobola wabula muwagire tena tufuule useful abantu bakuba kifuna mu mwaka kapalaga kyengezaako kugamba ekyo kitegeera ya saga la kusuka wana.